Tony is a come on chas a mwezo now in Congo. Omukulu Dr. Jose Chameleone mwatu atera Bumukerede olwe nsonga nti nagambye subscribinga onyigena kade tusobolo kubanga tutambula fena wano ku PROJOURN media nagambye omukulu Dr. Jose Chameleone yono fena tumanyi nti luli kumazalibwa aga Muhoozi kaine rugaba omukulu Dr. Jose Chameleone bamwa akazindalo asobolo kubanga akola performance ye ngakolera abakulu bano na ye ate mu mbeera eyo omukulu Dr. Jose Chameleone yeekanga nga akyamusenyo ate n'asukka we yandikomye bwe yavaayo ate n'atandika okulumba ekibiina kya National Unity Platform n'okulumbira ddala abantu naddala ab'e Kamwokya kw'otadde ne Bobi Wine naye ng'ate weebuze omukulu ono bamuwa kuyimba ku mukolo lwaki ate yali ayingizaamu ebya politics oba ebya National Unity Platform ng'ate bo tebali ku nsonga zaabwe yadde n'akamu era mu mbeera eyo Chameleone yabikola ng'akyamuse olw'okuba yalaba audience gye bajja side za wali ebushenyi ng'ejjudde ng'alabira ddala nti ensi yonna agiriko waggulu mwatu ne yeerabira nti ate yeekuba musumaali mu kigere oluvannyuma lw'okuba nti ate omukulu ono Dr. Jose Chameleone ebipya bibadde biraga nti omukulu ono ayina shows ez'enjawulo era ng'agenda kubuuka agende mu ggwanga eri Amerika okubanga staginga shows zino naye ate ne yeerabira nti Diaspora community mwatu ate yefuga ebifo nga bino ebisanyukirwamu saidi zeyo ebweru abakulu ab'omu Diaspora bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo abannayuganda abasinga ne bagamba nti promoter yenna agezaako okuba nti aleeta Chameleone wano sente zo ogenda kuba oteereddemu za bwereere kuba teri agenda kubeera ku kivvulu kya Dr. Jose Chameleone teri muntu yenna agenda kyatendinga leka agende ayimbire Muhoozi era mu mbeera eyo Chameleone aina ekivvulu ebivvulu bingiko okutandika nga 27 omwezi ogwe Meyi 27 2008, 2009, 2003 wali mu United States of America mu kibuga ekya Boston era nga ebipande bibadde biwanikiddwa naye ate mwatu abaana batandise campaign bapostinga ekipande kya Chameleone nga bakitaddemu X nga balagira ddala teri agenda kulinnya ku kivvulu kye olw'ensonga nti yavaayo ate n'atandika okulinnya gye gava okulumba Bobi Wine n'alumba n'ekibiina kya National Unity Platform Platform. Era ensonga bwezi kyali Chameleone tanawa response yonna kabe promoter we tetumanyi oba bagenda mira pini balumbe ebibuga bino naye ng'abaana bo basazeewo teri agenda kubeera ku bivvulu by'abano olw'ensonga nti basiwuuka mpisa ate ne balumba omukulu Bobi Wine n'abantu ab'e Kamwokya mwatu ate abata balinaako buzibu kwe ku kyekimu n'omukulu amanyiddwa nga Balam Barugahare ono naye yavaayo nayogera ebitakwatagana mu media nga bwagenda osasula Bobi Wine ayimbe ku mukolo abantu bangi ne bavaayo ne bagamba nti naye omuntu waba tayogedde ku Bobi Wine bo tebasobola kubeerawo kimu bibiri buli omu ayogera buli kyakola ateekamu Bobi Wine era ebintu nga bino binyuzizza nnyo bannayuganda era mwabaddemu n'omukulu munnamawulire Kasuku yavudde n'agamba nti ebintu by'okuyisaamu abantu amaaso birungi n'alumba Balam n'amugamba nti toyinza kutandika kuyita kwogera mbu Bobi Wine agenda beera ku show nga naawe kimanyi bulungi omukulu tagenda kubaayo ate nga naawe kimanyi bulungi tasobola kulinnyayo Kasuku n'agamba nti abantu bayige okuwa bannaabwe ekitiibwa gwe oba oyagala otunda ekintu kyo mulekeraawo otundira ebintu byammwe nga mudragginga Bobi Wine mu nsonga zammwe abantu bwe busungu naye nga ffe tugamba nti updates nga zino zisanga wano ku PROJOURN media likinga commentinga era o subscribinga.